mulamu onyirira mwanyina za kulabiridde. Yabale kusima. Naye mwanyina za wamwegomba koji. Kati namna unaona kigamba tojja kitegeera. Nga baki sikitegeera leka naawe. Kubanze ndaba Robert mmutegeera bula nange mmutegeera bulala. Wanji mama. Kuba isaka Robert musajja mulungi. Alina laavu bulungi. Nze Robert mulaba mu byonna. Nze sijja kulimba. Mwanyina ze mulaba lujuuju awedde emirimu. Si mulaba mu plani neji. Kale kituufu gw'omwenganywa. Naye atera omulungi tabulako kamogo. Ono omusanga watuukiridde nga yalina byonna. Nze kyemwagalako omwenga agunywa ne tegumujja muntegeerayo. Era asigala akola emirimu gye ng'omusajja. Omutegeera nnyo n'okusinga ffe baganda be. Lwansonga mmutegeera. Ate Robert ayina nnyo obuzibu. Kwesooka Robert musajja mugabe. Waba ayina ampa. Mbeera mbi eno. Ne Robert waba ayina ssente ampa. Naye kenkubuuza. Wano beeyisa batya ewaka wano bombi Robert ne Robina? Ki ekisinga okubaleetera ottabuka? Omanyi buno obulamu bwendimu. Amazima bwanjawulo gye ndi bupya nnyo. Nze nakula ne ssenga. Oyo ye bw'omumbuuza mmumanyi. Naye bano baganda bange nkuze tuuka wano sibeerangako nabo. Kati eno life gye ndimu ebyaddala mpya nnyo gye ndi. Ewaka wano si bantu babi. Si bantu babi okujjako Robert era ekizibu ky'alina kyekyo ekyokunywa omwenge. Ate Robina takyagala. Kati ekisinga obbakaayenya ne bavaako ne bayomba. Naye omwenge nze sigulabamu buzibu kuba nange kennyini nnywamu akacupa. Naye mulamu Robina gumutabulira ddala. Ate obuzibu obuliwo Robert okuba talinaamu bulungi. Olw'okuba nti mulamu Robina yalabirira ewaka wano. Kati aba ayagala alaga amaanyi. Ekyo kyekiwa mulamu Robina okujoogaani Robert. N'amuyisaamu amaaso n'amuvumaavuma ate n'olumu amuvuma Robert nga talina na musango. Olw'ensonga ezimu zaamuvumira nga ndaba omwami wange talina na musango. Ate nga ne Robert tayagala muto wa mujooge. Kuba ne Robert agambe waka wano ye mukulu ate ye musika. Ne baddamu ebyo ne bakaayana naye nga tewali nnyo kyamaanyi. Kati eno life gye ndimu ebyaddala mpya nnyo gye ndi. Naye si bazibu ojja bamanyira. Amiina. Wakuba ate naawe mulamu nange kati sikumanyi. Simanyi embeera zo weeyisa otya mulamu gwe toli muzibu. Wengamba Teresa mama owepine ddene owepine ddene owepere ddene Mukiga ate okola ki wano? Kapito koze buli kimu ndaba nga kiweddeyo ningamba owaki kanziya wano njire nga mpumuza ku birowoozo. Otudde kulowoozamuuko omanyi zino saawa wenyuka ningende waka omukazi naye ansumbuwa. Ngomanyi abawoza akavi simanyi kakadiye simanyi adresi metwalidde bubi mukene nga omanyi amaka g'Abakiga. Mbitegeera kubanga embeera eyo nagiyitamuuko kati kyoliko nkitegeera. Mu bufunze oyagala byakkola. Kapito mpulira nga ndi bubi naye singa mba nfunye omulimu ningatiriza ogweri ku sitowa waggulu n'ogweno mba nsobola kola ki ekibalansinga. Woba osobola sobola kundagira woba olina omanyi omulimu. Ate nkulagirire lwaki nkulagirira nga nange Kapito nsobola okuwa omulimu. Okakasa ngenda kuwa omulimu. Kapito ogenda kuba mulimu? Ye okole. Sokoleke ogenda kuba mulimu kiggwe. Gwerinda ate nsumulula osuna ebiika byoyagala. Ekiwago okyagaza kinga enkota yiyo. Ye ate ne byenjogera obitegeera gwe gw'oli Mukiga. Olwo Oluganda lwenjogera lwali lwa jjajja wange Mangalita. Kaakati nno kaakati kufunire mulimu ki? Mulimu ki gwenyinza okufunira? Kapito nze buli mulimu gw'oyinza okumpa guna ngukola. Ate mwe Abakiga ekirungi ekibanjagazaako nti temuboola mirimu ogujja okola bukozi. Siboola nze gwompa gonna nja gukola. Kale katulabe gonna gwe nkojja gukola. Osobola okola obwa busigaalo. Kale bwa busigaalo kinaawe Kapito? Mbadde manyi obwa busigaalo be bano abawala b'empulira be bajja mu kyalo ne bajja ne bakola emirimu gy'ewaka. Nze ompisa busigaalo
kwegamba tosobola gukola. Oguna sobola gukola. Okay. Katulabe. Ngufunye. Ngufunye. Osobola okutambula nange nkwatidde mwizaani. Kapitu ekyo nkisobola. Ogwo mulimo mutono nnyo era basobola gukwata. Kuba njagala tukerenga ku makya ntambule ng'okutte mizaani bwe tusanga omuntu ng'oteekawo olumala okwepima ng'ogibaka nga tugenda buli lunaku. Kapitu ekyo mba nkisobola naye si buli lunaku si lunaku lwonna. Embeera zange nze siri muzibu nnyo kitegeera obuzibu bwange buli obu nsaagala kummalako ddembe lyange njagala nnyo eddembe lyange ekyokubiri bwe nkugamba nti kino kiba ekyo kola kino kola ekyo biggwe okitegeera ekirala kimu saagala kunsabiriza obwo buzibu gye ndi mu nnyumba eno era sirabamu nnyo okusabiriza okuggyako omwami wange yatera okusaba ate naye abaasaba za kunywa mwenge kuba kati Robert obudde buno takola talina mulimu olumu taba na kasente naye nsuubira era oyo oba olina omuwa kuba muganda omwenge ogwogera nga agamba nti abaasaba kyakuli Chichi. kuteweraba nti oli munene Twaliza muli kati bwonderako weekosa. seekosa naye ozitowa Annange. Mulamu ofumbye emmere. wala kulya mulamu K'okulya ndidde. Nze naamwegedde. oba obuzeebu Mulamu webale kufumba. kale muula obuzeebu tebukuggwamu Nze emmere njiwa ekitiibwa. Kw'okulya sikuzanyiramu. kituufu buzeebu era kuva dda Ng'akasiriikiriro bwe nzize ne kajja. Chichi mubadde munyumya ku nze tabamiruka kyaliwa. si kyamaanyi tube tugezaako kumanyagana nze n'oyo buli omu ategeere munne kale tuba tukwogererako ki waba muula ekituufu ate tetugeeya ggwe just mbadde mbuuza mulamu biki byayagala biki ebimunyiiza nsobola omutegeera kuba akageri katabadde waka wano bingi bye mbadde njagala omumanya Kwegamba mwetegedde. Kansuubire nti akubuulidde nti n'ebyomusabiriza nabyo bimulwaza. naŋŋambye obula Robina ontegeera kituufu oli muganda wange ddala Naye nga nnimbi. awumanyi nnyo yenze Nze nkutegeera. Nze n'ensonga endeese wano. Lwola genda oyoze ebintu. kyatandise ddi okubanga nze nyina okwoza ebintu wano atera ekyo Mukazi akufumbidde ate akuwoleze n'ebintu. eka naawe oyo omukazi twawasa muwase agende n'ebintu abyoze mulamu Robina ekyo kintu kyangu nnyo tekibakanya ebintu kangende mbyozi wabula ate gwosinga olina amagezi mukazi gwenze nakulabirawo oli wanjawulo nnyo olina empisa otegeera wabula nkubuulire tonobange ewa Robert fumbira ddala olaba mulamu nze ndi mukazi era emirimu gy'akasi girinaako obuzibu nze sikulabanga mu bakazi oli wanjawulo nnyo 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 Badde ngezaako okugira bakuyambeko. Kale nno wakiri genda omunyumungulizeeko. Robina gweba omuyambako obaaki wakoze mulimu ki okuva ku makya Loola gwaguze emmere gye muva okulya. ate olinga nnangira naawe leka kunnangira mmere kyoga nze enkya bwe nnaagigulanga naawe njikulangira Kyotegeeza kiki? Nze ebintu bulijjo mbyoza ate nga n'emmere nze njiguze. Kati gwe bw'obyoza ovaako ki? kati neera genda omwolezeeko bulijjo obyoza osiimye nze omukase Ate nze nno munnange ebyo byonziramu tebinkolera. Era tetugenda kuzigatta ng'oziramu ebyo ebitajja. Saagala weerabire nti ndi mukulu wo. Robina ekitiibwa kyoyagala kyonna nkikuwa kati nsobi ki gye nkoze nkukubye Naye nga bw'oyoza ebintu ofa. Mazima onziramu ebyo ebintu ebitanyuma mu maaso ga muka Robert. Nzoyo omukazi ampa ekitiibwa. kati baba toyagala nkuyisenga mu maaso nga waali bw'oba ng'olina kyoyagala okuŋŋama mpitanga eri ebbali obiŋŋambe nkuddiremu ebyo Sijja bikkiriza ebyo bye weeyogeza. kale nsonyiwa
wakati mbanyi n'okolewo ate nkole n'eriwakiza ku stove. Sifuddeeyo oba okola haafu kubanga nange Kapiito nange nkola haafu sinti nsiiba nzungwa olunaku lwonna ebyo sizero sibikola nkola kitundu kya lunaku ogenda gukola kaakati awo wembuuliza oyagala kukolera sente mmeka awoba meka nze jja kumpa 15,000 15 zijja mala ebizibu byange 15 n'aba sikuwadde ntono gw'olaba ezo 15 zisobola okugonjoola ebizibu byo byonna by'olina ezo ziba zimala 15 ntosabye ntono gwe wenna omusajja osabe obwo obusente obutaliimu saba naawe sente ezitegeerekeka nze 15 ziba zimala kubanga kati wenzire waka niwenzirekayo kale niwe mulekere 14 mukiga wange abasobola tetenkanya kubanga nimatengera mulekere 14 aguleka kahunga aguleko ne mukene twale tuba tukyusizamuko bulijjo mbadde mulekere 10 satu kati we mulekere 14 abagenda kwongerako kati nze 10 nintambula nalwo ningenda ku mulimo kakati lwaki sikuwadde omutwalo meka omutwalo leka nawe Kapiito ngenda kuwa omutwalo mutwalo buli lunaku Kapiito ezo sente zimala nnyo era nze ebizibu byenyine waka mbagendezezaako kakati gwe oyagala kutandika kukola ddi nze sirina buzibu wano wentudde mbadde ndowooza wengenda kukola akacupa kati engeri gyompadde akacupa enkyali nsobola atandikirawo lwaki totandika kati tandika kati tandikirawo kakati katulabe bagambe nti mukiga ani yamuwadde omulimu Kapiito ani atambula ne Kapiito omugaga Kapiito ezo mmeka Kapiito emitwalo ebiri kati kitegeeza nsasudde leero n'enkya zino za leero n'enkya kati nkusasudde tommanja nze nkubanja omanyigwe ebbanga lyemala nga sikwala kana akasente kana akamyufu kati gwe tandika butandisi kukola olusanga ayagala okwepima ng'oteekawo bw'amala okwepima ng'ogisitula nga tuzunga ate n'ekirala Abaganda baalugera nti omugagga tabuleko baleebeesi kaliza mulebeesiwo kale ate tudde eno ekube eyo nninayo bakasoma ekulembera bw'ate munnange nkuwadde omulimu gw'onoomanya Auri. Kodi tusanise okulaba afande. Karibu. Oli wano? Ndi wano afande. Katebe kakano. Afande. Wanjinyo. Engato tuzireka wali wabweru anti wano tusiimulawo. Engato? Ffe abafande ffe tubijja mu ngato. Afande lwaki? Ffe Eva olaba ffe tubeera stand by. Kasita olaba poliisi ali mu uniform, ali mu byambala government. Ekitegeeza saa yonna ali stand by. Ffe tubeera mu duty. Saa yonna ndowulira wisiru nga bivuga ku baraki, saa yonna olina kubeera ng'oli mu parade bakwetaaga. Ogenda odduka. Ogenda kudduka zino ngato oziraba? Zitwala budde z'okuyambala. Oziyambala sawa namba kati abo baba bakulese. Olaba newe tubeera waka ffe tujja mu ngato osibamu mu ngato. Kubanga Eva obeeramu oli stand by. Kubanga tuyinza kubeera ntutudde wantu tuli mu mboozi. N'olira nti omubbi wuyo zikwate nga tate otandika okuyambala ngato. Twenda budde z'okugamba tate nyambale ngato ate tandika okugobera. Ng'omubbi yadduse nadda tolina bw'ogenda gikwata. Ndi bulungi. Oli otyo. Leero kibadde kyafande n'okyamako wano ewange atali muzi wa misango. Abantu lwaki mwabadde ki Abannayuganda banange? Lwaki mulaba omuntu abeera mu muyambala ya gavumenti lwaki mubeera muti? Ffenna tuli abantu nga mmwe, ffe tulina tabu. Mubeera mutulaba bulabe omuntu ayambala uniform muti ati. Nze mmanyi afande tebagenda wantu watali nsonga. Kati ngamba otidde. Sitidde. Nze nkimanyi naye ate ensonga kireseonese nga kirala nnyo.
ate kitono nnyo sikugamba ti otyadde wange nakusiba mboozaze mu musango nedda. Nze sensuubirizaamu nti oyinza okunsiba Hey. naye nga mbooba omwami wange alina kye yakozeeyo nga kyekikuleese. Nedda bambi. Musana nzuuka. Amanyi bugu mubiri wabweru. Bugu mu bungi. Naye kati anti saluuni. Ekyendese wano. Njagala okole ku enviri zange zino enviri zaffe zino abafambi. Oyagala tuzikole tutya afande? Njagala oginaaze. Otekemu treatment n'ogilookinga. Addemu ogikole repair. Ulagawo. Nenda wa mzee. Omuzeeyi kolayo kyati. Anti kati wakaaliyo yekka ndagenda muyambeko okufumba kooza nkomewa. Lindako olukusa olusabyani. Baby tobaddeewo. Ate kino ekitegeeza ki? Kyoka tuna simu yange kunkubya n'ontegeeza oba nonninda? Kwegamba woyagalya ofumye ennyumba n'otambula n'ogenda. Anti singa obaddewo nandigambye naye tobaddeewo ningamba mulamu Robina nanzikiriza ngende muyambeko kati ninkomewo. Ate ebyo kyonna mwe muleme kummanyira bumanyizi. Robina yakuwasa gw'osaba olukusa oba gw'ogambako. Lwaki mwene ennyumba buli kimu ekintu ekikolebwa munyuza asembayo okumanya. Sebo kati n'olukusa olusaba Robina. Buli kimu no Robina simanyi nagambye Robina buli kimu. Okimanyi so bafumyamu ne Robina ennyumba namugifuluma wabweru. Ne baby ngenda kwanguwayo. Kwanguwayo olukusa olusabyani. Ayo kyo nina obuzibu musawa kugamba muntu ng'ayogera ebyekisiru ebitakwatagana. Nfo ky'okumanya ensobi gy'okoze weetonda ofukamire wansi okitegeera weenenye naye oddamu ebintu bya kisirusiru. Gwe kwegamba oliwo okuzunga buzunzi kufuluma ennyumba eno woba oyagalidde n'oyifuluma n'oyingira. Lwekyo sawa kummanyira nnyo. So kati mbakutuuka wano nkooye enkomyewo nga mbuuza mukazi ali wambu agenze wa kitaawe agenda wa kitaawe ani nga nze simanyi. Kai Robert nzikiriza nkoze ensobi. Nene mzee yanneetaaga. Mzee yakuwasa. Ye yakuwasa. Lipeya. Kala afande ebyo nabigenda kugwera mitwalo 3. Mitwalo 3? Ate lwaki? Lwaki ogikola mitwalo 3? Anti okunaazaamu lipeya ebiziga ebizigendamu byonna bamubigwera mitwalo 3. Eyo nga sene nga mungi. Si nnyingi afande. Naye okubanga oba gwe tomanyingi. Nkumanyi ye gwe afande. Anti kati omanyi teweetaaga kugamba nti nkuwe sende n'onsaba ku sende. Wandikolera jasi bwerere ng'amanyi ta princess ogisimye mu kitundu kye nkoleramu nga onkoleramu. Era oba olina osasula kuba ebintu bye nteekamu afande bya ssente. Era mbimanyi. Naye tosalako salamu kwatiri sente z'ogambemu. Afande obadde ondeeteddeyo ssente mmeka? Ate saawa zino sente badde nsuubira nti ze nkwasizire na saawa zino sente linda omwezi zigwemu nga nkuleetera kirisiko omutwalo nga gyesobodde nkuleetera. Afande kyogamba bya bbanja. Si za banja kinene nnyo ezo jasiso nga kitono nnyaku nga 2-3 weefunya musala nga nkuleetera omutwalo. Naye ng'osedde naye bbaawo ng'omuntu omulungi ng'abeeramu ayamba abantu mu kitundu. Bbaawo si Kapitu. Bawange era ye Kapitu. Kapitu ng'ali omuntu wanjawulo ayamba abantu mu kitundu wedda muto wedda mukulu abantu bonna basanze mukubo ng'abayamba nange atera kumpa kitu ku dogo ya lanji. Afande kyogamba naawe akuwa? Of course akimanyi mirimu ze nkola mu kitundu nyamba abantu. Si polisi agamba yamba polisi akuyamba. Naawe ng'oyamba n'okola enviri zino ngikola bulungi nange nkuyamba. Hala afande tusembeza akatebe mu maaso naye maama. N'oyamba zino zinviri ozikola bulungi. Tusembeleko wali. Ndazifuna kasa mwezi bigwamu nzifunya musala nga nkuleetere ssente. Kyokka afande n'omutwalo toguleese. Sigileese naye nga mwezi binaggwamu nja gireeta. Eyo nviri ozimanyi? Wange. Kimanyi zikola eyo nviri? Nzimanyi afande. Ozikola bulungi? Webale kumpa omulimu guno. Rosi. Ngalinga yesibe.
Mabisalo nasanso okula. Nange nsanyisa okukusanga. Ndowooza tuyingira. Mukulu Kizza. Majinyawo. Naye ndowooza ne wano ku lubalaza tusobola okukimalira. Mugenda kukolera. Wano wajja kukola. Okola ki? Nani pros akoleke nagambe. Kakodyo ki? Ikano kendaga njaka kubulya ku macha. Ke kaluwa. Bane zanti saluni ajja kusibirwa n'enviri ewaka. Neba naye plosi nine ennaku. Nagambye njagala siba nviiri. No okedde ku makya ogenza olisa nti saluni ejja nsibire ewaka enviiri. Nze yagambye mpa ssente z'enviiri. Oleese mukazi ansibire wano. Oyo mukazi saagala nsibe enviiri. Pros tuyaba kusiba nviri. Oyo mukazi simwagala. Ate nno wandinjagadde nnyo. Kuba kati nze gwe bayita kirumiramoyo yeetulisizaako bomu. Naye yo yonna gy'asibira nze mpulira abantu bamwemulugunyaako. Mbwe omutwe gwe munene gwonna gulinga olubengo mbu gubamenya okufaako obufi. Ate totandika Naye kumanyira. kati nze ndi mugumiikiriza buli kimu nze nasalawo okugumira buli kimu. Oyo mukazi saagala sibirawo enviiri. Ekisooka alumya enviiri njagala sibira wa Nanduutu. Olaba Mukulu Kizza. Bano abakazi balina akakundi kaabwe wa Nanduutu. Gye bakolera olugambo. Bakazi nno bafumbo bonna abasinga baba n'abasajja. Naye gye baagala okwefunira abasajja be bakuula be bakola batya kyova olaba njogera emu bbiri nti wa Nanduutu. Kyova olaba beeyunirayo nnyo. Bw'obitegeera otya gamba naawe obafunirayo. Ali ansalu nange byesaagala. Kyova mukulese waka omukazi wange musibire wano enviri. Kuba abakazi b'ennaku zino bw'otamuteekako mateeka ajja kupaala. Ono yapaala dda kati anoonya paala gwakubiri. Ogambye eki? Tuula nkusibe. Oyo bw'oyagala nsibe enviiri anjogerera amafuukuule. Tagenda nze nsibe. Ngenda okukolako bulungi. Ate okiraba bwasibira wano enviri ewaka n'abagenyi bamusiŋŋaana baba banne. Nga bwakola ne ku mirimu. Bagenyi kinze nagoba abagenyi waneena abagenyi abajja tebalina makulu. Gwe gwatamanyi okufuluma mwene ennyumba. Unless ng'oba ogenda mu butale wa ebyo sina buzibu. Naye ekintu kikwatagana simanyi ngenda kukyala, simanyi wasenga, simanyi waani. Olukuso naddujja ku nze. Nobbi nanzikiriza. Ate ekintu ekyo nkikuganyirwa ekyo saagala kummanyira. Nkoyo omunkuba mu maaso. Waba kukiza kwa sente meka akusibiridde sente meka. Ampadde emitwalo 5 njiizo. Kati tolaba. Kati yaba akuwadde emitwalo 5 kati emitwalo 5 njogera otwali ya Sezaala. Ndagulako sukaali sabbuuni ngende. Ku sente meka egyo emitwalo 5 yandikuwadde emitwalo nga 2 ezo sente zinzigyamu ku buko. Kati ogenda ku mitwalo 5 kuli transport kuli buli kimu kyogenda olinnyako n'okkomawo. Mbwangambye. Tobiraba ebyo biki ebyo kati byoyogerako. Kati baby kasita weziba tezikujjamu kasita nkusanze nyongerezaako. Nkwongerezeeko maama. Kati ndaba ng'atansanze ng'atandabye nakundabako. Kuba ndaba obadde ogenda okumanyuka wano ogende. Kuswaza buswaza bantu. Omuko omulamba ogenda ku buko. Otwale emitwalo 5 wa Sezaala. Ne mukwano ng'onyize nnyo nsonyiwa. Kati byogera bintabula ekyo wandisoose okukola ekyokweto nakyo osembyayo. Lwekyo saagala kuddemu kumanyira. In fact gwe ne Robina mwaweza abantu 3 mu nnyumba omwo mumanyirira ddala. Ne mujja kulaba akanvaamu. Banaye bebe. Nsonyiwa kangende wakiri molezeko boleza ngoye nkomewo. Kati kola bwoti yingira ennyumba. Bebe kangende molezeko boleza nkomewo. Ekyo sitera nnyo kwagala kwogera kintu mulundi gwakubiri. Kugambye dda mu nnyumba. Kiraba agatama. Nona ze kusiba enviri talina makulu. Talina makulu oyo omukazi nze njagala genda wa Nanduutu yabansiba kakazi kayomba nnyo naagwe. Agenda yombera mu mutwe ngu anveemu nga n'omutwe gunnuma. Naye kusinga nze kagira wano n'akayomba bimeka gwayo. Rose kiza kye tuteesa. Alisaluni akusiba enviri bane sente namuwaddeko dda. Nga tonnangamba sebo n'omuwaako. Ate nga gwa ngambe teyakusiba enviri kati weleeta asiba enviri ate mbankoze kimusango ki. Twakiteeserezaawo nti oyo yagenda okunsiba otuuka n'omuwa ku ssente. Mu bufunzo onneekengera. Ozikuta oziwadde anti saaluuni. Si kwekengera. Ono omulaba omuntu aba agenda okukola omulimu n'omuwaako ekiraga nti agenda kukola mulimu. Era kati ekituleese tukubuuze Kaviri kikoyagala nze ngende nkakufunira enkoleko. Olya bwe yeeyogeza ngende nkaleete oyo omukazi alumya saagala nsibe. Kali gwe Plus kola ekintu kimu. Buli oyagala akusiba atya. Bwe mase namuwadde entono mwongereko. Oyo tagenda kunsiba.
nze ndo Sere munaye namuwadde dda. toluma jjiiko Kati gwomanyi. naye nga lwaki munfuga obwenkanidde wano? ani akufuza fe abaagala awonyirire fe bogamba mbu tukufuga jiyi tuula ggwe eri nkusibe Niwe wa bakazi mwagala ki? Ogambira kusiba nviiri nendeta kusiba enviiri. Ate eri gy'osibira enviiri nze ogenda binyiiza. Ate njala bintu bitugatta. Talina byasiba bulungi oyo omukazi ansiba enviiri lunaku lumu ne zitandika okukutuka. akyangu nnyo genda oleeta akatebe vva mu kwekwasa ono nno amanyi okuva ku ntandikwa kuba abadde andeetera abakyala ab'enjawulo nga nze mbasiba oyinza ogaagwa asoose Lindako. Obadde omutwalira abakazi? Bakasitoma bange. mikwano gye Anti Salon, ani abadde asasula ssente? mikwano gye biri nawe tobitwala genda oleete ggwe akatebe Bambuuza mukazi wa asibirawo enviiri ennungi bwe zityo tulagirire ne mbalagiriwa anti saloon. Kati mba nkoze kibi ki? kyoba olina omumanya Kane nze ndi mukozi Obwo obukazi bwe bujja buzungira waneeyo. Yitawo omale okunsumulula zino. omaze n'ogonda Ate tontandika. Leeta akatebe. Okugaano zinsiba. aleeta akatebe Rosi ono munya naye bulungi. Kamulwa anakusiba ate enviiri ng'ogenda oyomba. ate anakkiriza ate